Ensonga enkusifu mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka temuliimu mpewo yadde n'ennema teriimu. Ensonga ziri nti Ssaabasajja Kabaka yaweewa obutwa era ng'abamu obutwa bali Mmengo nga bakolera state nga baagala aveewo. Mujjukire ebika by'omuntu byenze mbasomesa okumala emyaka esatu bweddufu buli omu akatwa akategeddeko era buli omu akamanyi. Tebayo muntu n'omu ajja n'akubuzaabuza ng'afukaanaaba nti Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimuluma nedda. Ekyo kikyamu. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yaweewa obutwa. Ekika ky'omuntu kye baamuwa buli omu akimanyi n'ebikirabirako. Kino kikutta oganizizo oba ebitundu by'omunda ne kikufuukuula olususu n'okuziba emimiro wepo n'okutandika okujja mu mbeera ezize ez'obuntu kwolowoleza. Ni batani kukuloreza ngo mwana muto. Bwe buto bwe chikache bawa Ssaabasajja Kabaka. So si mpewo. So si gamba kupa wana uri yoda watu wanga bajia bogea. Kwa mseveni wawa zimbe chintu. Achizimba kupa wansi. Na achiba manyiza. Kino chili bwe chiti. Wava na batamanya ngamba. Awasazi bomu Uganda. Betutamanyi. Na atani kwa Ssaabasajja Kabaka. Yafuno buluwa desima ine mtunga bulijo. Eze nsonga zo na CMY ine iso. Babela na bantu. Papafayo kogele nsonga zino kubuza abuza abantu. Okuja wo chiri babela wo. Never na ganti asubu sajaka waka ya lwale nsigu oyone na abelao. Oyone na ganti abamu jamu echivumba sinachirino guzivu oyone na abelao. Oyone na ganti asubu sajaka waka ntanywe debide na ye afuwe tachupa. Nene eno umulika na abelao kati netutunuri la abantuwa. Nosoko mbuza. Mburi yalite. Ssaabasajja sajaka waka ya kafuna obukosefu. Emiaka jiri nge satu. Nechitundu. Na ye emiaka jiri jo na java dewo. Nga teke na ngechi nya. Bine bigamunga teiva dewo. Omuntu asobola okulumwa obuwadde mu mwezi gumu n'afaananga Ssaabasajja Kabaka. Kyemuga Museveni yetalwala, Janet talwala, abalala tebalwala. So mu ggulu obwongwe mutegere nti abantu bali bigeye boogera byonna Museveni alina ekintu kimu. Bw'oba nga tonatta muntu sooka omala omwono n'erinnya lye to the extent bwe wafuna ekizibu nga teri asobola mmuyamba. Kino kiddamu. Museveni alina system gye tuyita tarnish and black over blackmail someone before he finishes you. Ekyo kyakikola. Mujira kubitibaga neshigendu rarecha chitia bitambula. Abantu bagufudde mugano okudda kunze ne batula neenza abona bamanya nti bajja kubeerayo. Kubanga guno omulimu gw'enkola teri yagusobola. Era ky'obula nabagamba nti empaka z'emisinde kuba kudduka awekera ng'osigala asigala mu embiro ng'adduka nze nkyadduka awekera musigale nga muwekera mufuna amazzi munaganywa mulisanga ntuuse. Ekyo kibagamba. Guno nkozesa mutwe. Sikozesa mutwe kati mwenabe ti sendebe nkalu nga you can't articulate issue onto sola kuli abantu nsonga zino mu muzeke ngalabiza muwansi ne ntwingiri ngobudde buchali abantu bagala information okitegera kati mwenaba geyo nge nsonga zino zabasuka ko kutegera musoke mu mulimu wansi abantu bategera nsonga zino mukitegedde bulungi kino kisonga kati musebere bwabana akotta asoka kuono nali nyalyo natu kwa kuyona the extent katurede obuganda buli divided walo bagati chitufu msajja alwala kwa bagati baite chibozi bwo Ssaabasajja Kabaka muntu alolanga abantu abalala chiri chibira nebataga bozi boza gode gabera ok kati eri abantu abayine chi chibozi bozi nenga tebachimanyi enkola ya Museveni asoka kono nali nyalyo kina sasulira MP ensimbi empya nenkadoko nali nyalyo omuntu njala kula njala kula ekyo kulobera ko omugenzi Idi Amin Dada Museveni yayo nuri nyalyo to international level to the extent namuteka ko nogo kuba nti muri wabantu nti kanibo wali abantu ne film bajizanya mwagiraba ne bamubuza indio lile yali ga yaifu babuza abana bobudaga no, ebintu bila bantu byali bichamu n'abantu abati babonda Museveni yabatanga kati bo uli omuntu wacho tugenze ku muntu ku mugenzi shet no muza tabate bakole kintu kyekimu tugenze ku Archbishop wa Kampala Kizito Luwanga bakole kintu kyekimu kusoka kumpa mudinga kono nali nyalye bamalo ko neri nyalyo nabyo ka executing a program gwe nabanga kusanyiza ngati wachali muntu wadda kulaba mwako obuntu naka nakamune kino nabagamba nti nze nibe munalete media mitwana musanvu ne mutula ku lusozi lwo naba mutu oba mutula gundi je munatula yo na sigenda kuvaawo bulaka bero namumanyira propaganda manyira nja kubulira abantu mpaka ngenjube zeje ino kubera
Echo chonchi manye. Gubono gandu mbuye mosezi, mbuye mubi, mbuye motemo simba. Echo mbala visera. Kubanga najabi nombima yonanga na visoma. Enkula mbuse vena jisoma from A to Z. Gwene wali yogena newe fungu le empale na ojize saidi. Mbi manye. Kubanga mbuse ni gwe mbuli mguwa singo kusasulila. Katuna chino kachibagaya mchitagere bulu njinyo. Botubanga tuli kusomero tusoma bantu banji nyo. Na yato omuntu bwabanga yasinga mu kirasi. Nola banga asemba mu kirasi awana nayise mu asoka mu kirasi. Kitegeeza waliwo obuzibu yoli teyemanyi nti musiru aloza nti yakulembedde basomesa bamulagirira. Natamanya nti yakulembedde akozesa mutu wegwe atono ye takozesa mutu gwe akozesa bigere. The moment to okozesa bigere mu kulowooza ojja kusemba togenda kubako kyokola kino kibategeeza. Njagala tubeere ba mazima. Ensonga mbate muzisobola muziveeko. Museveni mumanyi bwakola. Asobola okukozesa mukazi wo, asobola okukozesa abaana bo, asobola okukozesa omuntu yenna okutuusaako obulabe na buli kimu kyonna ky'abayagala kiyitewo. Ndozi ensonga muzitegedde bulungi nnyo. Kati ebyo nabyo naye mwogera folofoddo biki byonna mbimanyi nasooka bisoma. Omusajja gwe nenganga mumanyi. Kikyasobola ne kyatasobola. Ate wanga wuwayo kufa, osigala omu ng'ogenda kufa, nze sikyatya kufa. Kubanga ebanzika mumanyi wona babuulirawo dda kati gwali ng'otambuza propaganda ne blackmail kunzi. Nkutubiddeko kabyambo kubanga omala biseera awo navaawo okujjako bategeeza obutegeeza nti mbeerawo nga mbawulira ne musigale nga mukolo ogwo mujja kuba bulungi. So ku nsonga zonna bwe mulaba abantu abatandise okujja ku social media nga boogera ebigo bitakwatagana ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka mmanye nti abo basasule gavumenti yennyini yebasasula okwonoona n'okutyoboola erinnya lya Ssaabasajja Kabaka. Atuko kuba nti atuka mu mbeera embi nga tewakyali muntu yenna amukwatirwa kisa wadde omukaabira mu ngeri yonna gy'aba alimu.